Kabode Super as you pay Mpola Mpola for this smartphone. Make calls, update your WhatsApp status, watch YouTube, and Google anything under the sun with 2GB worth of data every month for 7 months. Simply make a small deposit of 99K and pay the balance Mpola Mpola. You can pay in daily, weekly, or even monthly installments while you enjoy your new phone. So what are you doing today? Visit any MTN shop near you and get the MTN Kabode Super easy easy. Hijja, yamukuwa mpaje nzito. Norwecho, wetage kitongole. Ekitegeri nkwata y'abalamazi. Mukubalambuza, nokuwa budabuda. Firdaus Hajj and Umrah Services Limited. Tutegeza abantu mwena, abanala mago omwaka guno. Mti program za hijja ne umrah, za afrumyedda. Mujje ku ofisi za fei. E Kampala, tusangiwe ku plot number 4. Okulira n'akatale ke Nakasero. Ate Mbalala, tusange ku Masjid Ikra. Kuntale Road. Jukira anti, feba kasangu awo. Eraba singo kutegere nsonga za hijja. Okuandika banakola hijja ne umura. Kugenda mu maso. Kuba ku noti musanvu noti satu. Munana mwenda. Munana noti. Biri satu. Oba. Noti musanvu munana mukaga. Nyamwenda. Emu mukaga. Mukaga mukaga. Oba. Noti musanvu noti tano. Munana tano. Munana tano. Mwenda mwenda. Inna alhamda. Alhamdulillahi wahdah wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'da, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abalabi bafe, abasalam TV, tukumye wuna te, kumusomo gwafe, gutuata andiseko gwa hijja. Katua garukulaba, bani, abantu, abakati wako kola hijja. Buli kintu kibeera kuno obukwakkulizo. Buli kintu kiba n'obukwakkulizo nti ono yateekeddwa okukikola ontakikola. Twagala tutandikire ku kye bayita shurutul hajj. Obukwakkulizo oba conditions eza hijja. Omuntu ateekeddwa okukola hijja yaani ana akakatibwako akasokakuliza akasookera ddala al-Islam labuda an yakuna al-hajju musliman. Omuntu akola hijja ateekeddwa okubanga musiraamu. Lwaki? Obujulizi tubujja wa omuntu akola hijja ateekeddwa okuba musiraamu. Allah bwe yalayogera mu suratu Tauba mu aya ya 27 yagamba a'udhu billahi minash shaitani rrajim ya ayyuha alladhina amanu abange mu abakkiriza innamal mushrikuuna najasun. Allah yagamba nti abantu abatali basiraamu tebateekeddwa kubeeranga bakola ki yagamba innamal mushrikuuna najasun fala yaqrabu almasjid alharam. Abatali basiraamu tebateekeddwa kusemberera kibuga Makka, tebalina kuyingira mu kibuga Makka. Aya eyo Allah yagissa nga agezaako kubanga abantu baali bakola hijja mu nga bakola abasiraamu n'abatali basiraamu. Naye bwe baalinga bakola hijja mu biseera ebyo nga Nabbi Allah tanamulalikako hijja. Kubanga mu kudda Katonda emabega Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali e Makka emyaka 13 ne Allah tiyamulalikako hijja. Yava e Makka nga alina shahada na swalamu mpaji z'obusiraamu. Ate bwajja e Madina mwaka ogusooka Allah n'alalika zaka eziwera empaji 3. Mu mwaka ogwokubiri Allah najja n'aleeta okusiiba. Ogwokusatu ne guyitawo, ogwokuna, ogwokutaano, ogwomukaaga, ogwomusanvu, ogwomunaana. Mugo mwenda Allah kwekulalika hijja ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na abasiraam. Era hijja bwe yalalikibwa mwaka ogwomwenda Nabbi sallallahu alaihi wasallam
lam yastati an yahujja tiyasobola genda kola hijja bal arsala aba bakrin liyahujja binnas wabula yatuma abubakari agenda akozesa abantu hijja nabbi yete yagenda kola hijja omwaka ogwo yatuma abubakari nakozesa abantu hijja bamanyi boogera ebigambo lwaki teyakola lwaki teyakola naye abasinga bagamba nti kubanga mukaseera ako kaba yali abasiraamu n'abatali basiraamu nga bonna bakola hijja ate nga abamu beetula kaba uryanan nga bali bute nga bali buswa nga tebambadde engoye so natuma bakari akozesa abantu hijja era bakari yagenda n'abakozesa hijja wabula abaali mu kkubo ya bakari agenze ate allah nassa aya eno gye twogeddeko bwagissa nabbi saw salama natuma ali bun abi talibin radiallahu anhum jamia ali n'agenda namugamba nti genda osaba abubakari olukusa alukuwe osomere abantu aya eno nga muli emina abantu bonna bakuŋŋaanye obasomere aya eno bw'omaliriza obukulu buddeyo eri abubakari era allah n'abagamba nti temukkirizibwa kusikuddamu kuyingira mu makka bada amihim hatha oluvannyuma lw'omwaka gwabe guno era eyo aya netulaga nti akakatibwako hijja ateekeddwa kubeera muki musiraamu ekyokubiri nabbi saw sallama n'agamba mu bigambo bye yagamba nti alla yahujja bada alami mushirikun embaka yatuma era ebigambo byatuma ali namugamba nti teriyo agenda kuddamu kola hijja nga si musiraamu naga wala yatuufu bilbaiti uryanan ate eriyo agenda kuddamu kukkirizibwa kwetulula kaaba ng'ali bwereere hadithi ya bukhari akakuliza akasooka nti akola hijja ateekeddwa okubeera nga musiraamu kyekyo bwekityo bwe kiri era bujulizi bwebo bwe tulabye akokubiri al aqilu omuntu akatibwako okukola hijja alina okubeera nga ategeera alina okubeera nga ategeera ng'alina amagezi nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba mu hadithi emu eva ku aisha radiallahu anha mama waffe mama wakkiriza eri mu kitabo ekiyitibwa nasaa'i yagamba nti rufia alqalamu an thalathin ekalaamu allah yagijja tewandiika bantu ba mirundi esatu abantu ba mirundi esatu babeerako kye bakoze kyonna ekalaamu tebawandiikako nsobi ze babeera bakoze n'agamba omuntu ayasooka ddala yagamba ani naimi hatta yastayqida ye mwana ye muntu eyeebase omuntu yeebase kyonna kyakoledde mu tulo tavunaanibwa mu busiraamu olyanzoga nti omuntu yeebase ate akolaki mulimu abantu abeebaka n'atambula n'aggula oluggi ayinza okwetambula kuggula oluggi n'afuluma oba nagenda mu kisenge ekirala n'abeerako omuntu gwasse so obusiraamu bukimanyi nti ebyo gyebiri so omuntu kyakoze kyonna nga yeebase obusiraamu ekalaamu allah tamuvunaana kyakoze ekyokubiri nagamba ani sagiri hatta yakbura n'omwana omuto bw'abeeranga omwana omuto paka lwakula omwana omuto bw'aba muto byonna byakolanga muto otavunaanibwa omwana omuto mu busiraamu bulina obubonero bwebulaga nti omuntu akyali muto naye ku mwana omulenzi bwe bubonero omwana omulenzi alina ebintu bya mirundi ebiri ekyokusatu kya myaka bakigata n'omuwala omulenzi kwe kukwerooterera ekyokubiri okufuna okulaga nti akuze okufuna ebyenkwawa oba ekirala ekyokusatu kwe kuweza emyaka 15 omwana w'obuwala ate kwe kuba nti ebiro ebisatu abirina ekyokuna omuwala kyayongerako kwe kuba nti atu agenze mu mbeera zaabwe ezekikyala kibaita okwekona akagere oba okuzza omukono emabega n'agamba omuntu wokusatu wa anil majununi hatta yaqila au yafiqa ye muntu omulalu ne bwabeera mukulu musiraamu mukulu naye mulalu bwabeera mulalu omulalu takkatibwako hijja sente ne bwabeera zirina kubanga hijja ekolebwa omuntu alina amagezi asobola okubanga musiraamu ne sente azirina n'abatajja kukola abatakkatibwako hijja kubanga tategeera ibaada z'obusiraamu zikkatibwa ku bantu abategeera ng'oggyeeko zaka zaka yeyawukana ebyayo birala omulalu bw'aba alina emaali
oba omwana omuto nga ayina emaali atayiza kabagiwa abantu bakeyateekaazi abalabirira emaali yaabwe babagira mu zaka naye ku hijja nedda akwakulizo akwokusatu albuluhu omuntu okukula omuntu akola hijja ayina okuba nga akuze ng'obonero tubulabye ayina okuba nga akuze bw'aba tannakula hijja batimukakatako nabi saa salama yatugamba nti innama yaga ayuma swabiyin omwana yenna omuto hajja bw'akola hijja thumma balaga alhintha oluvannyuma ate n'akula faalaihi an yahujja hijjatan ukhra nabbi yagamba omwana omuto bw'akola hijja ate oluvannyuma n'akula ayina okuddamu n'akola hijja ng'akuze kubanga hijja eri gye yakola yagikola tanakakatibwako tali mu bantu abakatibwako amateeka g'obusiraamu saddamu n'akola hijja endala era nabbi n'agamba n'okwogera mu hadisi eyemu n'agamba wa ayuma abdin omuntu yenna bw'aba nga abadde muddu nga slave n'agamba nti hajja n'akola hijja thumma utika oluvannyuma ate ne bamuta ndaba nga takyali muddu takyali slave n'agamba nti faalaihi an yahujja hijjatan ukhra oba hajjatan ukhra atekeddwa okuddamu naye n'akola hijja ekikitulaga nti hijja tekakata ku mwana muto ekyokubiri hijja tekakata na ku muddu omuddu bw'agikola ng'agikoze ne mukamawe oluvannyuma mukamawe n'amuta naye ayina okuddamu n'akola ki hijja kasababa nga bamuta kasaafuna obusobozi addamu n'agikola akakukoleza akasembayo alistitaa alistitaatu walqudura bwe busobozi omuntu obusobozi bwa mirundi ebiri obusobozi waliwo obusobozi badaniya istitaa wa qudura badaniya waliwo obusobozi nga bwo bwa mubiri obwokubiri obusobozi bw'omubiri abasinga obungi tubulina naye ate obusobozi obwokubiri etuyita istitaa wa qudura maliya oba madiya obusobozi obwa sente abasinga tebabulina kakati omuntu olina okuba n'obusobozi bwa mirundi ebiri naye ate waliwo omuntu okuba nga alina obusobozi obwa sente bwe businga okuba obukulu omuntu bwaba alina obusobozi obwa sente naye ate nga omubiri tegumusobozesa asobola okusasula sente ne bamukolera hijja wabula amukolera hijja ateekeddwa okubeera nga yeyakola eyiye n'agimaliriza allah bwe yalagira mu qur'ani yatugamba walillahi ala nnaasi hijju lbaiti man istataa ilaihi sabiila yagaa nti allah yaleka hijja ku bantu allah yatulalikako hijja ng'abakkiriza n'atugamba naye man istataa ilaihi sabiila allah yateekako nakakoleza akagamba naga nti abasobodde okugenda ennyumba gyeri kuba hijja tetugikolera uganda tetugikolera kenya tetugikolera tanzania tetugikolera sudaani tetugikolera oba mu buganda oba busoga oba ankole oba bunyoro oba bugisu obala tugikolera makka so aga limanistataa ekitegeeza hijja limanistataa yoyo allah gwaba wadde obusobozi atalina busobozi oyo abatakatibwako hijja amanyi webaali bavuuna kyebayita obusobozi bagamba nti imtilaaku zaadi ye muntu okubeera ng'ayina entanda ayina sente ennaku zino ayina sente zasobola okuwaayo okugenda mu hijja okugenda mu hijja bamusasulire wooteeri mwagenda okusula bamusasulire tiketi y'ennyonyi kati ngene waffe tukozesa nnyonyi abalala bakozesa bali emmeeri abalala bakozesa emmotoka so ayina okuba ng'ayina sente zigenda okumutambuza transport amulina ayina eza wooteeri ayina ez'okulya n'atatuuka ate mu hijja kusabiriza era wano tugambira abantu abawa abantu hijja kirungi nnyo abantu okubawa hijja naye tubawe engazi hijja ate tubateereko ne kabeetaka upkeep tubaweeyo ne ku mukandaala akasente akanaamuyimirizaawo eri aleme kusaba afuneyo ku n'obuntu bwanaagulayo obugoyi nga bubwe oba oliawo n'abantu be so bwe bukwakkulizo buli buna akakuliza akasoose ugambye omuntu alina kuba musiraamu omuntu akatibwako hijja ekyokubiri alina okubeera ng'ategeera akokusatu alina kubeera nga mukulu mu mukulu awo mwe muyingiramu n'omuddu ng'alina kuba nga si muddu alina kuba nga mukulu naye ng'ate si muddu akokuna omuntu okuba n'obusobozi obusobozi tugabe bwa mirundi ebiri naye obusinga okuba obukulu bwa sente
bwaba ina senti wadde nga talina ki tasobola kgenda basobola okumukolera. Wallahu alam, Allah yasinga okumanya wetujja okutandikirawo insha Allahu ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Simba, ni MTN Kabode Super. As you pay mpula mpula for this smartphone, make calls, update your WhatsApp status, watch YouTube, and Google anything under the sun with 2GB worth of data every month for 7 months. Simply make a small deposit of 99K and pay the balance mpola mpola. You can pay in daily, weekly, or even monthly installments while you enjoy your new phone. So what are you doing today? Visit any MTN shop near you and get the MTN Kabode Super easy easy. Wakal Clavos, buli muntu yena yanditazo kola hijja natukirize mpaji y'obusiraamu. Niwe baddiwe ebiganye, awo abaana bamuwe batunudde. Tawakal Clavos, jangu ogende Maka ne Madina, okole hijja ne wumula otawakale. Bano basimba amakande Maka ne Madina ne wane waka. Twaliwo abakugu abamanyi ate abaagaliza. Tuukirira abaana bo ng'obudde bukyali. Ogende Maka ne Madina nga toli ku bunkenke. Buli kimu bakigonjoola. Tawakal Clavos, tusangibwa ku mukwana KD, ekisenge sigi 15 mu maaso g'ebitaala bya mini price. Esimu 0704410 wali mayambala Ismaila oba 0702 6293 Dr. Chikambi ofisi ya Maka ne Madina oja kuita ku 0758 6484 Dr. Uzaima Mutumba Sheikh Sabagala Nasa ali ku 0759 58 19 Tawakal Travels, abana bamwe tuliwo kubaweereza. Eno ye Salam TV. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi أبيه ومن صار بسيره إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها. أبلون جاب الله سلام تيفي. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أقصوك قابلنا تجند الله سبحانه وتعالى. نعمة دامجه أكتري مكنف. تمهل زي okuba nti nze asimye nze naawe ne tutuuka ku lunaku olwaleero nga tuli abantu abalamu. Nabwe kityo bwe tuba nti tuli abantu abalamu, tukitegeere nti gwe mukisa ogutuweereddwa okubeera nti tulongoosa era tukole ebyo Allah subhanahu wataala by'ayagala by'ansiima, tusobole okubeera nga tumusinkana nga musanyufu gye tuli era tuwe empeera eyo gye yalaganyisa abantu abalongoosa. Abaddu ba Allah, salidde ku ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oyo ate alina kirungi kyonna ku nsi kuno okuggyako nga yakitwagaliza era n'atubulira obulungi obukirimu era n'atulaga nti singa tukikola ekirungi ekyo Allah subhanahu wataala kigenda kutusembeza eri gyali era n'atubulira buli kibi kyonna singa ekibi ekyo tukikola Allah subhanahu wa ta'ala agenda kuba musungu wa vujituli era tugenda kubeera mbantu abafaafaganiddwa yauma alqiyama. Abaddu ba Allah balungi, mukirize lwa mba mazo okutendereza Allah subhanahu wa ta'ala n'amatenda amajjuvu, nensaliraku ne ku nabbi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbakuutire
okubeera nti tutya Allah subhanahu wa ta'ala, wahiya wasuyatullahi ilaina wa ila jami'i khalqihi, era ng'okulamira ku Allah subhanahu wa ta'ala okumutya kyekyo ekiraamu kyennaamira buli muntu yenna ekitonde. Bw'oba omanyi oli kitonde kyonna w'oli, beera nti otya Allah subhanahu wa ta'ala. Okutya Allah subhanahu wa ta'ala, abavunuzi baakuvunula n'ebigambo bingi nnyo, naye okutya Allah subhanahu wa ta'ala kutwaliramu ensonga bbiri, ensonga bbiri semasonga nga zeeziriwa fi'lu awamirillahi, kwe kubeera nti okola ebiragiro Allah subhanahu wa ta'ala byakulagira okubeera nti okola. Buli kiragiro kyonna Katonda kyeyakussaako kubeera nti okola, obeere nti okikola. Mubiriwa mu biragiro Katonda byeyatussaako, ekisookera ddala yatuwandikako okubeera nti tusaala, inna salata kanat ala lmuminina kita. The future is here. Play, pause, rewind your favorite TV show anytime, anywhere on the Afro mobile app. That's right, it's that easy. Simply download the Afro mobile app and discover a world of the most amazing local and international content. Radio shows, podcasts, mixes by your favorite DJs, and so much more. Get breaking news in the palm of your hands from a wide range of trusted sources. And that's not all. You can chat with your friends, favorite journalists, TV and radio show hosts. Enjoy this and a lot more when you download the Afro Mobile app for free. Available on Google Play Store and the App Store. Nimuniro zafe, nimuambu wajetusa, yafuka chesitaza, unitumbe jetumera, ina wavulawe nyo, ilia nimiri jefe. Plastic, si chizibu cha government yoka, wabula nafi, chizibu jetu. Plastic, akusobula mubu wabanaru, bazukurubu, naruzukuru nakasatwe. Plastic, akusamurembe kumurembe, awatali kusosura gwani, wajomera. Chichichokwa, plastic, fanda, atuposeza wako, tukuliri wamu. Asobu tuende. Obubakabulo, ukutusi wako. Vivo Energy Uganda, National Environment Management Authority, Stanbic Bank, na NBS Television. Oyagala plati enteketeko obulungi, jangu mu sema tugikufunire. Tugula, tutunda, era tukulaakulanye ettaka lyo. Tulina abaponta abalungi, tukyusa ettaka ne tuliza mu mannya go bambi. Jangu ofuna ekyapa ekitalimu kamunguluze bambi. Sema Properties, tuli ku buli luguudo olufuluma ekibuga. Gw'oyagala enkyukakyuka mu bulamu obwo, jangu ofuna ettaka eritaliiko nkaayana. Tusangibwa ku maka agafa amagye wandegeya nga wakava ku ssundiro ly'amafuta erya Shell. Sema Properties Limited, tuli ku Sema House, ekibanja 559 ku Bombo Road wandegeya. Jangu ofuna plot enteketeko obulungi olwaleero mu Sema Properties. Essimu 0774-0-3-2-3 oba 0704-36-22-8 ne 0772-42-53-52. Angutuse mu Sema Properties.
Gwo mulunzi osobeddwa enkoko zo zifa mu kirindi atenga wazigema bulungi. Confeed International Limited bakoledde Gumbo Stock Plus. Ono nga yamba nnyo mu kujanjaba enkoko ezirumbiddwa Gumbolo, Newcastle, IB, Fowl Typhoid, sako n'ezo ezikoneddemu obulwadde obw'enjawulo. Teka Gumbo Stock Plus mu mazzi oyongeremu ne Glucovit zifuna amaanyi okumala ennaku 5. Ekyo ekizibu onooba okimaze. Ate buli lw'ogema enkoko zo yisawo olunaku lumu oteke Gumbo Stock Plus mu mazzi zinywe anti okwerinda sibuti. Lisange maduka gonna agatunda eddagala ly'ebisolo wamu n'emmere y'ebisolo. Ate gwe omusuubuzi tusange Kawempe Mbogo oba ku Container Village ku Keje Plaza edduka namba KA10 Kampala oba tukubire ku simu 0772-95-983 oba 0793-10-983. Confeed International Limited banno ddala mu bulunzi obw'amagoba. Obadde okimanyi nti okuteeka ssente mu miti gya kalitunsi kufuna kiralu ate nga Bangafi Agroforestry bigozezza ku bukadde 8, obukadde 8 3.5 oba obukadde 8 n'ekitundu tukufunirako ettaka ne tukuwa n'ekyapa kyalyo olwo ne tukusimbirako ekibira kya kalitunsi avaamu obuti sayizi etono obukozesebwa ennyo mu kuzimba. Kalitunsi ow'embaawo oba ow'emiti gy'amasannyalaze, emiti egyo tugirabirira okutuusa ku makungula awo gwe n'okola gumu gwa kulambulanga kibira kyo. Kyalira Bangafi Agroforestry ewa Kisomo Tawuni, oluguudo olwambuka ku kitebe kya disitulikiti, okizimba okwali ettabi lya Centenary Bank. Ebisingawo, kuba ku nooti 787-715-46 oba nooti 750-53-381. Byakulagira okubeera nti okola buli kiragiro kyonna Katonda kye yakussaako okubeera nti okola obeere nti okikola mubiriwa mu biragiro Katonda bye yatussaako ekisookera ddala yatuwandikako okubeera nti tusaala inna solata kanat ala lmuminiina kitaba mawkuuta timazima ddala eswala eyo nagiteeka ku mukkiriza nagimuwandiikako okubeera nti agisaala era nga mu kugisaala eyina ebiseera byayo ebigere. Nabwekityo omuganda wange andaba ali eyo, ali ku Facebook page angoberera, ali ku Salamu TV andaba, ali ku YouTube account yaffe andaba obulungi, beera nti okimanya. Tuba tunasaala solatul asiri, kaseera kano beera nti ogisaala kubanga obudde butambudde, ate oba tunasaala dhuhuri, mwana watu dhuhuri nayo, beera nti ogisaala. Akono onekera ucha ino obuddo okubeera nti osaala eswala ezo eswala zisaale kubanga ojja kubeera nga ogoberedde olimbaddu Allah subhanahu wa ta'ala ababa mugondera okukondera Allah subhanahu wa ta'ala mulimu okusaala kwenjogeddeko mulimu n'ebirala bingi mulimu okubeera nti oyisa muliraanwa awo bulungi neibawo kubeera nti omutwala nti muntu wa bbeeyi era omuwa obuvunaanyizibwa bwe omuwa ekyo ky'olina okumuwa nga neibawo mulimu okubeera nti ogondera bakadde ba abakuzaala ababiri sawa okaana balamu oba mungu yabajjulula wonna we bali olina okubeera nti obagondera oyinza okumbuuza nti taata wange yafa mugondera ntya taata we yafa naye ayina mikwano gye ayina baganda be beyalekawo baganda baabo bobagondera ojja kuba ogondedde kitaawo kubanga
abo bebaganda be nabi sallallahu alayhi wa sallam omchala lumu yaje namubuza nti ya rasulallah nti mama wange yafa na yensigaza okubera nti mugondira nabi namubuza nti mama woyo yafa inayo muganda we ainawo muganda omuto ainawo mama omuto namugamba nti jali nabi namugamba nti wogondo gondire mama woyo omuto bono gondira mama woyo omuto ojja kuba ogondedde mama wo kana wechitu woba mukadde utata we yafa bogondira muganda muganda we bogondira kojjawo bogondira mama wo bogondira tata wo omuto bogondira sengawo obogondedde bakadde bo ababiri sibeboka tata wali na mikwano je jiyaleka nga mfanfe nga nawo jimanyi tejo mikwano je akitange bwabanti mikwano je akitawo yajileka ngo jimanyi mwana watu nga iya mungu ya mujulura bogondira mikwano je akitawo era bogondedde tatawo kati okugondira bakadde ababiri nokugondira abo baganda be nokugondira ejo mikwano je kwe kutia Allah subhanahu wa ta'ala kwe kukola fi'lu awamirillahi kubanga katonde yakulalika ko kuba tyogondira bakadde bo ababiri atemu ensonga yokubiri musenga sema songa okutya Allah subhanahu wa ta'ala wajtinabu nawahi kwe kubera anti wekomako tosemberera sikwekomako wabula tosemberera ekyo kyonna katonda kiyasaka ensalo okuba nti tokikola mubikola bingi Allah subhanahu wa ta'ala yatugana okugeya Allah subhanahu wa ta'ala yatugana obulimba Allah subhanahu wa ta'ala yatugana okuyisa balirwana abafobubi Allah subhanahu wa ta'ala yatugana ebikolwa ebi okuwayiriza yatugana okwogera okuyisa obubi abantu yatugana ebintu bingi bonobo oganye obonobo wekomyeko notakola ebyo Allah biyasaka ensalo okuba nti obikola mwana watu ojja kuba otide Allah okutya Allah subhanahu wa ta'ala kugambi mulimu ensonga bbiri sema songa fi'lu awamirihi okussa mu nkola ebyo byakulalikako kubeera nti okola nga bwetulagambye okusaala nga bwetugambye okusiiba nga bwetugambye okusaddaaka nga bwetugambye emirimu gyonna emirungi wajitinabu nawaahi n'okubeera nti tweziyiza ebyo byatuziyiza okuba nti tukola omulungi andaba ku Salam TV nate era tuzze mu programu ya Fene Nganzi ey'okubeera nti tusasanya Qur'an zino ez'ekitiibwa ezivunudwa bonnimi ezaffe ezawano Qur'an zino zamika zabika bibiri mulimu Qur'an ezivunudwa mu lulimi olunyankole ngeno jenkutte wano ne wabeerawo ne Qur'an ezivunudwa mu lulimi olwaffe Oluganda naye kaweefube oyo okulaba nti Qur'an zino zitambula mu bantu mu buli kanyomero kensi yonna kulaba nti ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala bino ebyekitiibwa ebiri muno bitambula mulimu gwe twetaaga okuba nti tugutambuza naye nga tugutambuliza wamu naawe andaba wamu naawe ali ku Salam TV andaba wamu naawe muganda wange andabira ku Facebook wamu naawe muganda wange andabira ku YouTube omulimu guno okubeera nti gutambula abaddu ba Allah balungi bategeere ebigambo bino obubaka obuli muno bubaka Allah subhanahu wa ta'ala bwe yasemba yokussa eri omwanadamu era tewali obubaka bulala bugenda kukka byonna ebiriberawo ila kiyami saa byonna Allah subhanahu wa ta'ala yabisa mu kitabo kino Qur'an nabwe kityo abantu baffe balina okumanya ebita ebiri mu kitabo kino Qur'an al-Karim balina okubitegeera ne ate bayinza okutabitegeera olw'ensonga nti Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an inna anzalnahu qur'anan arabiyya ategeza mu qur'ani nti qur'ani eno najisa nga njisizza mu lulimi lw'arabu tata wange ali kapchola mama wange ali karamoja senga wange ali eggulu baganda bange abenjawulo abali mu bitundu ebyo ebyenjawulo tebasobola kutegeera lw'arabu oba oliawo tebaafuna mukisa kubeera nti basoma olulimi olw'arabu olw'okulutegeera naye ate balina omukisa gw'okuba nti ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala babitegeera olw'ensonga nti ebigambo ebyo bivunuddwa mu nnimi ezaffe bwe biba nti bivunuddwa mu nnimi ezaffe mutawaana gwange naawe okulaba nti abali eyo abali mu mbeera gyerimu etasobola kubeera nti beetusaako bitabo bino okubeera nti babisoma omulimu ogwo nze naawe tubeerenga tugukwasaganya omulimu ogwo tubeerenga nze naawe tuguyimiriramu okuba nti Qur'an zino ez'enjawulo
tuzikuba mubungi obwetaagisa mubungi obutabalika abantu baffe babeerenga bafuna ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Na bwekityo ennamba gy'olengera ku simiyo ku screen ku TV yo ye namba gye tuyitako okubeera nti osindika obubaka. Obubaka obwo bw'oba obutusindikira oli waddembe okutubuulira byonna by'oyagala okubeera nti tukola, oba oli waddembe okuba nti otubuulira Qur'ani abantu b'oyagala zigendemu, oli waddembe okutubuulira omuwendo gwa Qur'ani gw'oyagala ng'oyita ku namba eyo. Insha Allahu ta'ala tujja kubeera nti omulimu ogwo tugukola nga bw'onooba osabye okubeera nti gukolebwa. Bantu ba Allah balungi, nsaba mukkirize olunaku olwaleero twogereko ku bantu abalongoofu abaatukulembera. Pulogulaamu yange nsaba mukkirize mbeere nga ngitambuliza mu kwogera ku bantu abalongoofu abaatukulembera, okusookera ddala ba ashaabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lwaki? Kubanga abantu bano abalongoofu be bantu betusaba buli kaseera mu swala zaffe ze tusaala buli lunaku. Mu buli swala gy'osaala osaba Allah subhanahu wa ta'ala n'omugamba nti ihdina sirata al mustaqim, ayi mukama Katonda nnungamya ku kkubo eggolokofu, ekkubo eggolokofu lyerirwa sirata alladhina an'amta alayhim, ekkubo lyabo abantu bewagabirira ebyengera. Allah subhanahu wa ta'ala bewagabirira ebyengera n'abatunyonyola mu Qur'an mu suratu Nisa aya ya 9:9 n'agamba nti waman yuti'i llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama allahu alayhim minan nabiyina wassiddiqina washuhadai wassalihina wahasuna ulaika rafiqa. Abo bewagabirira engera bebaliwa minan nabiyin, bebaluwa mulimu bannabbi, washuhada n'abo abantu abaafiira mu kkubo ly'eddiini, wassalihin n'abalongoofu abalongoosa, wahasuna ulaika rafiqa n'abo abaagoberera obulungi bw'abo abalongoosa era ne babafuula ab'emikwano. Kana bwe kityo abalongoofu abo abaatukulembera mu bo mulimu ashaabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, era abo tubabuusa maaso kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yali atunyonyola ku basahaba, bwe yali atunyonyola ku mirembe emirungi yagamba nti khairu lquruni qarni, omulembe ogusinga okubeera omulungi gwe mulembe gwange nze nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omulembe ogusinga okubeera omulungi gwe mulembe gwange, bimaana nabbi yali ategeeza omulembe gwe yenga nabbi ne basahaba be ridwanullahi alaihim ajma'in. N'agamba nti summa allazina yalunahum, n'oluvannyuma lw'omulembe gwange n'abo abo abagenda okudda mu bigere, abagenda okudda oluvannyuma lw'omulembe gwaffe. Summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. Kacanga nabbi sallallahu alaihi wasallam avaawo gye myaka lukumi mu bina egiyiseewo, myaka lukumi mu bina egiyiseewo. Kana bwe kityo obulongoofu bw'abantu abo bwe baaliko kiba kya bbeeyi nnyo okuba nti tujja tubwogera, tujja tubajjukanya naffe tusobole okubeera nti twegomba obulungi bwabwe Allah subhanahu wa ta'ala naffe abeere nti atuteeka mu mbeera ezo abantu abo kuba nti tubeegomba tubeere nga ate tubayigirako, tubeegombe ate tubeere nga tubayigirako bye tubayigirako tubeere nga naffe tubikola Allah subhanahu wa ta'ala abeere nti naffe oboolyawo atusiima. Abalongoofu abo abaatukulembera basahaba bannabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saba mukkirize mu dakiika zange njogere ku sahaba ow'amaanyi ayitibwa Anas bun Malik radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Anas bun Malik y'omu ku basahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallam. Lwaki mwogeddeko? Kubanga ayina ebyafaayo bingi, ayina ebyafaayo eby'ebbeeyi, ayina ebimwogerwako eby'ebbeeyi. Eby'ebbeeyi ebyo ebimwogerwako nze naawe muganda wange ndaba tubeere nti twegombe ebyo sahaba wa nabbi ayitibwa Anas bun Malik byali
Butuna abye gombo kubiagala tusabe Allah subhanahu wa ta'ala. Ebye birungi byali ne byali tumukopeke ebye bitunaba tusobodde mukopako butuna tumukopieko kwechi Allah subhanahu wa ta'ala ebye bitono bitunaba tumukopieko oboli yao Katonda ajja kututeka mubaddu abagala abaddu baba longofu oboli yao Allah subhanahu wa ta'ala anatusima. Lwaki tugenda bibogerako twogerako baswahaba abo kubanga bebamu kubaswahaba bebantu abasinga okwagala Allah subhanahu wa ta'ala ne bagala nabbi wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne bagala ebigambo bya Allah Qur'an bino bitusaz bitwagala okubeera nti naffe tusasanya bituke mu bantu bafabenja ulo ne bagala ebintu ne bagala okulongosa okwagala okulongosa Allah subhanahu wa ta'ala nabeera nti abantu abo yabasima. Anas bin Malik radiyallahu anhu gotogerako olwaleero sahabiyu min sahabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nabi sallallahu alayhi wa sallam amalo kusenguka ave Makka agende Madina mama wa Anas bin Malik radiyallahu anhu nabiranti yamkwata namutwale eri nabi sallallahu alayhi wa sallam abiromuwerezawe nga wa miaka 10 Anas yaine miaka 10 bin Malik radiyallahu anhu mamo ina bidanti amtwala eri nabbi sallallahu alayhi wa sallam ila Anas bin Malik yawangala ni nabbi miaka 10 kubanga nabbi sallallahu alayhi wa sallam yawangala ni Anas miaka 10 uluva nyuma nabbi sallallahu alayhi wa sallam na bidanti intakala ila jiwali rabbihi na bidanti agenda eri Allahwe subhanahu wa ta'ala. Ni Anas bin Malik ebimu kubimwogerwako tebanga liyawanga alane nabbi sallallahu alayhi wa sallam anga muwerezawe nabbi teyamwekanyako teyabera nti awekanyanga munobera no muntu nga mukozi wo nobera nti omukozi odumira mudumire ekyo kyali ku nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Atene Anas bin Malik ebanga liyawanga alane nabbi teyekanya nga koku nabbi okubeera nti amuweereza wano tuyiga uchi ekimu kubye tuyiga mbino nti omuntu yenna obeera ng'oli muweereza tuyina baganda baffe bangi abaweereza abakozi ewaka n'obeera ne mukamaawo ng'owangala naye nenga mukamaawo buli kimu amala kulagira amala kuduumira amala kukuboggolera embeera eyo siba nnungi bw'oba ng'olina mukamaawo gw'okondera gomanyi nti no gwokolere uwe bera nti owangala byolina okukola obeera nti obibukolera sa ate ne mukamaawo naye ate alina okutwala nti oli mwana Adamu oli muntu wabeere nga naye akola obuvunaanyizibwa bwe bwalina okukola eri omuntu gw'akozesa. N'essaawa zino ffenna tukimanyi bulungi nnyo tulina bannyinaffe bangi abagenda mu nsi ez'ebuwalabu okubeera nti bakola naye bannyinaffe abasinga obungi tubawulira bakaaba bampisa bubi bayinza okuba nti abantu bewawangalira mu kituufu si be balungi naye ate tetukinuulira nga kusaidi emu tulowooze ne kubali naffe baganda baffe bannyinaffe abakolere nabo beeyisa batya n'abantu bali oyinza okukisanga nga abamu ku baganda baffe bannyinaffe abawangaala n'abantu abo nabo tebawangaala bulungi tebalina mpisa nnungi kati mubalimu kuba nti tebalina mpisa nnungi bannyinaffe ze bawangaaza nabo bali abantu nabo ne babeera nti babayisa bubi mu mbeera eyo gye babayisaamu. Ne Anas bin Malik radiyallahu anhu yawangaala ne nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naye tewaliwo n'omu yekkaanya ku munne era nabbi sallallahu alayhi wa sallam abantu be yawangaala n'abantu b'ewakaabwe yalagaana okuba nti banyiza Anas bin Malik radiyallahu anhu. Anas bin Malik emyaka gye yawangala ne nabbi sallallahu alayhi wa sallam nga muweerezaawe nabbi n'atuuka okuba nti yamusabira edduwa edduwa eyo ng'erimu ebintu bisatu kyensaba ffenna muntu byetaaga mu bulamu buno obw'ensi abantu ffenna yamusabira ekisookera ddala yamusabira Allah amuwe obuwangaazi obulungi. Anas bin Malik y'omu ku baswahaba ebyafaayo bitugamba nti y'omu ku baswahaba baasembayo okuba nti bafa kubanga yawangaala emyaka egisukka mu 10 abawandiisi bye bafaayo bagamba yawangaala emyaka egisukka mu 10-12 abalala bagamba 10-15 naye abasinga obungi bonna bekkaanya nti emyaka gye yawangaala mu nsi gyasukka mu myaka egisukka mu 10.
Allah subhanahu nabi sallallahu alaihi wasallam olomye banga ebye wangala naye eliyemyaka 10 nabera nti yamusabira Katonda abere nti amuwa obuwangaza obulungi amuwa obuwangaza obuwanvu nga bunene nabera nti yawangala emyaka ejo ekyokubiri nabi nabera nti yamusabira namugamba nti alas Allah subhanahu wa ta'ala kuwa abana anga banji Anas bin Malik yawangala munsi ebyafayo bitugamba tia wazala abana abana chinana abana chinana ababiri bawala abana nsanvu munana bonna balenzi era byafayo bitugeza nti Anas bin Malik agenda okutuuka okufa mu myaka giyafiirako nga abavudde mu mtumbwe abazzukulu n'abatali abazzukulu abaala be yazaala babe mu mtumbwe abo mu mtumbwe n'abazzukulu nga basukka mu baana 12 lwadduwa ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyamusabira namugamba nti Anas Allah akuwe abaana nga bangi namusabira ekyokusatu namugamba nti Anas nkusabira Allah subhanahu wa ta'ala akuweno atekene baraka mu riziki yo Anas bin Malik kitunyumizuwa nti mu mwaka ekyafaayo ekyenjawulo ekyali ku Anas bin Malik omwaka gwagwangako buli mwaka yafunangamu amakungula ga mirungi ebiri ekitali kitabangawo naye ebyo byonna yabifuna lwaki olw'obuweereza bwe yaweereza Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye n'abeera nti amuwa recommendation recommendation gye yamuwa recommendation ya bintu bisatu nawe muganda wanga ndaba aina woli wokolera wetaga recommendation mukama oyo kuwa recommendation kwecho kyonna kyokola bono wangala nayo bulungi ku mulimu gwe wanga gwokola ajja kuwa recommendation ennungi ene kuyamba wonna wonobolaze okubantu ajja kujiwayo ganti banange recommendation yange bweti bwegamba kubanga mukama wange we nawangala naye gwe najina soko kolera bino byangamba byanjogerako bino byampandikako era byebitendo byantendako Anas bin Malik radiyallahu anhu bwe yawangala ne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi sallallahu alaihi wasallam nabera nti yamusabira nabera nti yamusabira ebintu bisatu recommendation jiamua yamuyamba bulamu buno obwensi buno kuba nti yabuwangala nga wangala bulungi Allah yamuyinjiwa zemmali natuko kuba nti nemmali yemuji yafunanga nga yebuza n'okwebuza nti atene evuddewa bino bivuddewa olwaki olweddua ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga nyini idekao kutegeza kiwoba olina wowangalira kyofaayo ekyokuyiga kye tujjawo mu nsonga eyo tuwoba nga olina bwowangaliramu olina mukama wo agwokolera olina abakutwala abantu abo bajjeeko recommendation nabi sallallahu alaihi wasallam jiyawa Anasi bin Malik Anas bin Malik رضي الله عنهم يومكم الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم أباسي مكتوبوا لنا أحاديث النينجي كما أنك تقام بوانت أنس بن مالك يجاك النبي محمد صلى الله عليه وسلم حديث زي سكة من كومي بيري بازي بلانغ زي حديث من كومي بيري مبي بيري مچنانا ممكاغ أنس بن مالك رضي الله عنه علم جيجا كنا ويجتي ونبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم ابانغا يوانغا لناي أبانتو بانو راتي مبكونيو ميزا أنا سواتي مبكونيو ميزا انتو أبولونجي بوالينا ابتنو بيالينا ناو أبيكو بيومو إيغاكو بيومو إيغاكي بي ابتنو أبي بينجي أبا بيومو إيغومباكو ناو أبيكو تيوي إيغومبا نغاتي ويرا بيدي تبروغرامو يفينو تواغالا كولابانتي abantu tubagazisa Qur'an ene HTW abantu tubagazisa Qur'an yeno HTW abantu baffe baberenti bajikula abantu baffe baberenti bajisoma bwegomba kwagala Anas bin Malik era bwegenti mbere fanagana ko bwetyo bwegomba nokuba nti bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala bino tubisasanya Anas bin Malik hadithi zono zeyogeranga zijja ko HTW nabi wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abawandisi ba hadisi bagamba Anas bin Malik hadisi chinana Imam al-Bukhari ziyawandika mu kitabo kye ekimanyikiddwa obulungi nga Sahih al-Bukhari sate Imam Muslim ekitabo kye tukakasa obulungi al-Bukhari hiya asahul kitab ba'da al-Qur'an kye kitabo ekisinga obutukuvu oba ekitabo ekisinga obutuufu
oluvanyuma wa Qur'an yekitibwa. Nekitabo ekyo mulimu ahadisi za Anas ibn Malik kinana kiramba. Si kye kyokka, ekitabo ekiddirira oluvanyuma lwa Sahih al-Bukhari, ekitabo kya Imam Muslim, Anas ibn Malik yawandikamu, yakunganyizamu. Imam Muslim yakunganya ahadisi nga ziva ku ekitibwa Nabi waffe Muhammad nga ziyise ku lulimi lwa Anas ibn Malik, hadisi ezisukka mu 9. Ebyo byonna tubijja ku Anas, birungi bya Anas ibn Malik. Mu busiraamu buno alina kye yabukolera. Obusiraamu buno alina kye yabukolera nga kya bbeeyi, okuba nti hadisi ezo zonna ziyatujjira ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuyinza okwekanga nga ziyina ekitundutundu kinene kisikali nga ku ddiini yaffe. Hadisi ezikyenda ziyajja ku Imamu Muslim ziyatuwandikira mu kitabu kye Sahihul Muslim nga ziyina ettundutundu ddene lyesikali nga ku ddiini yaffe y'Obusiraamu. Muganda wange aliye yandaba, gwe ttundutundu eriryo ku Busiraamu liri luddawa? Ettundutundu eriryo ku Busiraamu liri luddawa? Bino byonna tubinyumya tubijja ku bantu abo abalongoofu bye baakolera Obusiraamu buno. Naawe obeeko kye weegomba ky'oba okolera Obusiraamu nga teweerabidde nti ebimu ku bye twegomba bye twagala okukolera Obusiraamu kwe kulaba nti ebigambo bya Allah subhanahu wataala bino bitambula. Bwe tutubakunyumiza, obeeko kye weegomba naawe ku bo, kubanga bo balina kye baakolera Obusiraamu. Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa ardaahu. Mukubeera nti ebigambo ebyo ahadisi ezo zonna yazoogera ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si ekyo kyokka, Anas ibn Malik ng'omuntu, Anas ibn Malik ng'omuntu bwe tutumutunuulira enkwatagana ye, ibada engeri gye yakolamu ibada ze, enkwatagana ye ne Allah subhanahu wa ta'ala engeri gye yakolamu ibada ze, kitunyumizibwa nti Anas ibn Malik radiyallahu anhu kana yusalli, yasalanga mabaina almaghribi wal isha, yasalanga wakati wa maghribi na isha. Olwamalanga okusala salatu almaghribi, wakati awo teyazanga ko kusala kulala, wonna yasalanga mpaka ku salatu alisha, awo wonna yabeeranga asala sunna era nga agoberera etteeka lya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yagamba mu Qur'ani nti inna nashi'ata al-layli hiya ashadda watu'an wa aqwa mqila, nga kubanga Allah subhanahu wa ta'ala ategeza mu suratu Muzammil bwe yali ategeza agamba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam okubeera nti asala nashi'ata al-layli, okusala ng'ekiro. Abavunuzi bali bavunuga nashi'ata al-layli, bagamba okusala mu budde bwonna obw'ekiro, abalala bagamba okusala obudde ekiro nga kitandika wa hiya baina al-maghribi wal isha, bwe budde ekiro esaawa esooka ey'ekiro, au okusala ekiro kyonna, oba okusala juzu'un, okusala ekiro akaseera akamu ku swala ey'ekiro. Ne Anas ibn Malik radiyallahu anhu yasalanga baina al-maghribi wal isha, bukuba kusala bwato bwe yasalanga. Gwaliye yandaba muganda wange, osobola okusalanga Anas ibn Malik? Kugamba twagala tumuyigeko Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Yogera hadisi zitwogedde, hadisi ezisukka mu 12, 8, 6 nga zijja ku Nabi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imamu al-Bukhari naatubulirako 8, Imamu Muslim naatubulirako 9, n'ebirala ebitabo bya hadisi ne zibeera nti endala zaagendera omwo mu bitabo bya hadisi nga Sunan ibn Majah, Tirmidhi, Abu Dawud, At-Tabari, nabalala abayigira hadisi ezo za nga bazijja ku Anas ibn Malik. Nabwo kitwo kiba nti mu kisaawe kya hadisi Anas ibn Malik ayina itafali, bwe kiba mu kisaawe ky'okusala Anas ibn Malik ayina itafali. Muganda wange andaba ku Salam TV, nawe oyina okubanga oyinako ky'okoppa ku Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa ardaahu. Nabwo kitwo bwe kiba nti Anas ibn Malik bwatu bwe yali afaanana mu mbeera eyo, ebyo bye tumukoppako era bye tumuyigako, naawe baako ky'okoppa ku musajja afaanaganako bw'atyo. Bw'aba nti bw'atyo bwe yali afaanana, ng'obusobozi obugenda okutubuulira hadisi ng'ozijja ku nnabbi awo tosobolawo. Ekyo kyakulusuba, toli mu basahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallam. Naye ate ky'osobola okukola,
hadithi ezo kubela anti ngabo yazisomesa osobola okuzisoma nawe mukuzisoma nozisomesa ekyo wato kisobola osobola okubeera nti oyiga kyoyiga mu Qur'an eno nobeera nti naawe okisaasaanya ekyo wato osobola okubeera nti okikola osobola okubeera nti okuŋŋaanyayo ku kyosobodde kungu kyakuwadde mu riziki gy'olina n'okwatako kyokutte ne zibeera nti Qur'an zino ezifaanaganako bwe ziti baganda baffe babeera nti bazifuna pulogulaamu gye tulimu ya kusaasaanya Qur'an zino Qur'an zino kubeera nti baganda baffe mikwano gyaffe bazifuna abatasobola kubeera nti balina obusobozi obuzigula aliye yandaba tubeere nga omulimu ogwo tuguyimiriramu abantu baffe ebigambo bya Allah subhanahu wataala babeere nga babifuna Anas bin Malik gwe twogerako sahabiyu min sahabi rasulillah nabbi sallallahu alaihi wasallam yamubeera nti yamuyigako ebigambo bingi era nabbi sallallahu alaihi wasallam ayina ebintu bingi byeyasomesa basahaba nabbi ayina byeyasomesa basahaba nabbi ayina byeyayawulira nabeera nti yabisomesa ab'enjawulo mu basahaba naye abamu ku basahaba abaayiga ku nabbi sallallahu alaihi wasallam abalala bye bataayiga mulimu Anas bin Malik radiyallahu anhu era Anas bin Malik musajja munene obunene bwe tulina omusajja mu byafaayo kubanga Anas bin Malik yawangala emyaka mingi yaliwo ku mulembe gwa Umar ibn al-Khattab n'abeerawo ku mulembe gwa Umar yaliwo ku mulembe gwa Abu Bakar ogwa Umar ogwa Uthman ne Ali n'ayingira ne mulembe gwa ba Umayya naye ila ne mulembe gwa Banu Umayya naye Anas bin Malik ebimu ku bitunyumizibwa ku ye waliwo omusajja ku mulembe gwa Banu Umayya ayitibwa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi yali musajja wa mtawana nnyo nga musajja wa mampati njogere nyangu musajja wa malala musajja wa mampati era nga ye buli kintu kyonna tewaliwo kimuti buli akola kyayagala nga teyebuziza naye olunaku lumu Anas bin Malik yajja n'asanga Hajjaj bin Yusuf ng'ayimiridde ng'ayina ali muzikiti ayina ba ayogera eri abantu be n'abeera nti yamuboggolera n'amugamba nti kubanga ebiseera ebyo Hajjaj bin Yusuf yalina olutalo wakati we n'omusajja ayitibwa Abdurrahman ibn al-Ash'ath musajja oyo yali alwanyisa aba Banu Umayya kakati olutalo olwali wakati waabwe Anas bin Malik n'abeera nti ajja n'ayingira we yayingira n'asanga Hajjaj bin Yusuf Hajjaj bin Yusuf n'abeera nti yamuboggolera mu kumuboggolera n'abeera nti yamwogerera ebigambo ebinene n'amwogerera ebigambo ebinene n'abyogwogerera ebigambo by'okumutiisatiisa Anas bin Malik radiyallahu anhu teyaddamu Hajjaj bin Yusuf n'abeera nti yamuviira bwe yamuviira n'agenda n'akwata peni n'olupapula nawandikira mukamawe amtwala Abdul Malik ibn Marwan namwandikira ebaruwa ti bismillahir rahmanir rahim min Anas bin Malik khadim rasulillah sallallahu alayhi wasallam tevude eri Anas omuweereza wa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nawe nanti yamugamba ebigambo bingi naye mu byo yamugamba nti newe yandibadde omuweereza wa nabbi sallallahu alaihi wasallam nga si musilamu nga yali aweereza nabbi olw'ekitiibwa kya nabbi teyandibadde ng'ayisibwamu maaso nga Hajjaj bin Yusuf kyakoze okubeera nti ampisaamu amaaso ebigambo ebyo yabiwandiika n'abiweereza Abdul Malik bin Marwan Abdul Malik bin Marwan naye n'abeera nti yawandiika ebbaluwa gye yawandiika n'agizza eri Hajjaj ibn Yusuf Hajjaj ibn Yusuf ebimu ku bigambo yabimuteeramu yamuteeramu ebigambo namuga nti nkuwandikidde ebbaluwa yange eno ng'evudde eri kabakawo Abdul Malik ibn Marwan namugamba nti nkulagira okuva na leero njagalayo ekigambo kimu kye njagala okujjamu
yamga nti okuva na leero ebigambo bi ebigambo bimwambiddwa Anas bin Malik nkulagira okubeera nti newe kinaabanga ekigambo kivudde mu ngattoze beera nti okigondera. Hajjaj bin Yusuf kiyakola nabeera nti adda eri Abdul Malik eri Anas bin Malik nabeera nti yeetonda. Era mu byafaayo bitugamba nti obuwangazi bwa Hajjaj bin Yusuf kubanga ye teyalina muntu gwe yali yeetondera yeenenya gwe yeenenyeza buli muntu yena mukola kyeyagalanga okumukola. Naye bwe kyatuka ku Anas bin Malik, Hajjaj bin Yusuf yamenya ku mavivi n'abeera nti addayo eri Anas bin Malik n'amwetondera. Sahaba wa nabbi ono Anas bin Malik yali musajja munene mu ddiini. Obunene bwe n'ettafaali lye yakola ku busiraamu ddene. Nabwe kityo ebimu ku bye tumuyigako ku ttafaali eryo eddene lye yakola ku byafaayo ebimwogerwako ku busiraamu, ku byafaayo ku hadisi ze yayogera nga zijja ku ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naffe tubeeko kye tuyiga nga tukijja ku Anas bin Malik. Nabwe kityo baganda bange, emikwano gyange, nga mmaliriza ebigambo byange okubategeeza tebifaanani kye tuyiga ku Anas bin Malik radiyallahu anhu, ekifaananyi ekyo kyawala naye naffe tubeere nti twesembezaako ekifaananyi ekyaffe ekyokumpi ku byaffe byetusobola okubeera nti tukola. Ebyaffe byetusobola okubeera nti tukola, ffe tetusobola kubeera nti twogera hadiisi ezo, ffe tetusobola kubeera nti abamu ku ffe tetusobola kuzoogera. Osobola n'okusanga omusiraamu n'omugamba nti jagala ompulire hadiisi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matnan, hadiisi neweebaya bigambo bibiri obeere nti obiŋŋamba, ojja kusanga nga ku kinaana ku kikumi ojja kusangako abasiraamu basatu oba bataano mu bungi nga bye basobola okukola ekyo, naye ng'abasinga obungi majority tebasobola kubeera nti babyogera. Mu kubeera nti tebasobola kubeera nti babyogera, tutwala obuvunaanyizibwa okubeera nti naffe tubaako ettafaali lye tuteeka ku busiraamu bwaffe, ttafaali lye tusobola okuteeka ku busiraamu bwaffe Qur'ani zino, Qur'ani zino, kubeera nti tukiddingana yaumal qiyama olunaku olunaaba lutuuse naye nga naawe mulimu gyonna gwe wakola eri obusiraamu bwo by'ogamba nti Allah kino nakikola kubeera nti olinayo ettafaali lye wakola mu Qur'ani zino kuba nti zisaasaana. Nabwe kityo baganda bange abalungi abandaba era abangoberera, Qur'ani zino mulimu gwange, mulimu gwo, mu mulimu gwo okuba nti zitambula mu bantu baffe, zitambula eri community y'obusiraamu bonna. Sawa okala bayinza okuba nga tulina baganda baffe bawangaalire Kenya, nabo baabandaba mulimu gwaffe, abali mu Uganda mulimu gwaffe, abali emitala mayanja mulimu gwaffe, mulimu gwaffe ffenna okuba nti Qur'ani zino abantu baffe bazifuna bategeere ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala owekitiibwa abeere nti atuteeka mu bantu ba Qur'ani, atubeere nga atuteeka mu bantu abaagala basahaba ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuteeke mu bantu abaagala okulongoosa, atuteeke mu bantu abayanguyirwa okukola ibada, atira Allah subhanahu wa ta'ala atuteeke mu bantu abaganzi abaagalibwa abantu. Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba atuwe birungi ku nsi kuno n'oluvannyuma lw'okubeera ku nsi abeere nti atuwa ejjanaye ey'emirembe. Nsaba abantu ba Allah balungi mukkirize ebigambo byange mbeere nga mbifundikira n'okubeera nti tusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Eri andaba muganda wange, beera nti wanika emikono tubeere nti twegayireka Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga ffenna abaliwo tumanyi embeera abantu gye tuwangaliramu si nnungi. Ate addu'au sira'ul muhmin, okusaba kyekitala ky'omukkiriza, yenna waabeera okusaba tayawukana na kusaba, kubanga okusaba kyekitala ky'omukkiriza. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiuul 'aliim. Allah subhanahu wa ta'ala tusaba obeere nti okkiriza ebyo bitukulembeza mukolanga birungi. Watuba alaina innaka antat tawwabur rahim, ila Allah subhanahu wa ta'ala tukusaba obeere nti otusonyiwa kubanga gwe musonyiwo owa waggulu. Allah subhanahu wa ta'ala tukusaba obeere nti otuwa rizqi ennungi, eyo rizqi gye tusobola okubeera nti tussaako mu makubo go ng'okubeera nti tuteekako mu projekiti enu ey'okusaasanya Qur'anul Karim. Mu rizqi Allah subhanahu wa ta'ala gy'otuwadde tukusaba obeere nti ogituwaamu obulungi, obeere nti ogituwaamu omukisa, otuteeka omukisa mirimu gyaffe, otuteera omukisa ewaka waffe,
otutere omukisa mu baana baffe, otutere omukisa mu baana mu bakyala baffe, otutere omukisa mu maka gaffe, otutere omukisa mu buli kintu kyonna. Allah subhanahu wa ta'ala, tukusaba nga tukwegayirira Allah obere nti otusonyiwa amazambi getukoze mu bugenderevu n'obutali bugenderevu. Allah subhanahu wa ta'ala, tukusaba obere nti oteeka mbaddu abo b'ogenda okugabirira ebyengera olunaku olw'enkomerero. Allah subhanahu wa ta'ala, tukusaba obere nti otujjululira ku kigambo kya la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Allah subhanahu wa ta'ala, tukusaba otuwe ebirungi ebyo byonna nabbi muhammad sallallahu alayhi wa sallama byakusaba n'abaddu abalongofu abatukulembera. Era tukusaba obere nti otukingiriza ebibi ebyo byonna nabbi muhammad sallallahu alayhi wa sallama byekingiriza n'abaddu abalongofu abatukulembera. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق
ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس. Adhan ngekutusuwako. Hotel Africana. Come as a guest and leave as a friend. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الصلاة. حي على الصلاة.
دعاء after أذان. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. O Allah, Lord of this perfect call and this prayer to be established, grant Muhammad al-Wasila a high and special place in Jannah, and al-Fadila a rank above the rest of creation, and raise him to a praise platform which you have promised him. Adhan, ngekutuswako. Hotel Africana, come as a guest and leave as a friend. Meet Professor Petero. He knows something every hustler in UG is gonna love. Oh, see. You say I was just trying to get the documents to register for Airtel Money. Yeah. You don't need the documents. You just said it for register. What's going on here? He sells things from the shop, and behind my back, he gets the money and gives it to his bugger friends. But just get Airtel Money Pay so that all money comes direct to your business wallet, and only you, the owner, have access to it. Just now, *185*10*10#, hash, and now you are on. No waiting. Huh? This insanity is sweet. Give them also. I only take Airtel Money Pay. It's easy and secure. Yes, become a safer and more efficient cash-free business today. Easy. No mixing your business money with your Kameza money. No, that's efficient. Airtel Money. Instant, secure, borderless. Experience the real meaning of comfort and relaxation. Hotel Africana. Business goes well when there is comfort. For seminars, business meetings, conferences and more, Hotel Africana is right there in the heart of the city. Delicious meal to light up your day or make an evening just perfect. Hotel Africana is just around the corner. Times might have changed, but business has to continue. Next Conference Center will help you transition to the new normal of doing things. For virtual events, e-conferences, debates, product launches and so much more, we provide you with the best the new normal has to offer. High definition LED screens, crystal clear audio and state-of-the-art streaming technology. Our in-house production team will ensure your event is safe, smooth and flawless. Located in Naguru, Kampala, call us on 0776-444-220 and let's do your next event. NCC, Next Conference Center. Allah.